Encha ya lero libadde ssanyu jere nga ba minister abajja batuuka ku Bulange okweta mu lukiiko lwabwe olusoose. Kinajjukirwa nti Ssaabasajja Kabaka yasiima n'akola enkyukakyuka mu kabineeti ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno ogw'omunaana mu mwaka 2023. Satu kabineti yetudde mu lukiiko lwayo olusoose olukubiriziddwa omumyuka wa Katikkiro asooka Oweekitiibwa Dr. Twaha Kaawaase Kigongo era ng'olutuula luno lwetabiddwamu baminisita bonna 14 Masomogi be yasiimye era akwasa obuvunaanyizibwa obw'enjawulo okuli abo be yalonze nga bapya mu kabineti n'abo be yasuumuusizza okujja ku bumyuka ate n'abawa obwaminisita obujjuvu. Oweekitiibwa Kaawaase ayaniriza ba minisita ba Kabaka bonna oluvannyuma ne batandika olukiiko lwabwe olutakkiriziddwa mu bannamawulire. Tira bara betuba wemente, patatu
kujaira.